kubanga nganaba kulembeze abomu opposition atenga sibalala kubanga deputy president wangi kadimuku wa mungalo umuza nyusenyo so chaba di chanaku naina bagamba baganda bangi sigenda kusirikiri ila njagala fina tubele mkutia nange kenyini kwe wale sendezo mungu msuru. Ye omukulu Bobi Wine obusungu n'obukambwe bumweyongedde ng'ayogera eri bannamawulire n'ab'ekibiina kya NUP ku buli bwenguzi obwabaddemu deputy we Mathias Mpuuga. Kankulekere akatambi omwewulirireko. Okwekalakasa online nga bagiyita Uganda Parliament Exhibition okusomasomako nga bagamba obuli bwenguzi buli mu Parliament tekyewunyisa Anita Mongo tumumanyi ne banne beegabira zino Anita Mongo akozesa 10 nyawo olunaku waliwo ebiseera byeyegabira miliyoni 2 olunaku ngenda okusanga nga n'abakulembeze ab'omu opposition ate nga sibalala wabula nga deputy president wange kadimukuwa mungalo umuza nyusenyo so chaba di chanaku naina bagamba baganda bangi sigenda kusirikiri ila njagala fina tubele mkutia nange kenyini kwe wale sendezo mungu msuru so sikiriza mpropaganda neno nyeleza nefuna evidence ila nefuna nepita meeting elimu abakulembeze bonna aba deputy president bonna abakulembeze b'ekibiina bonna omuli leader of opposition omuli secretary general omuli deputy secretary general n'abakulembeze ba MP bempa ekitiibwa nga bwe tukola bulijjo nga bwe nakola nga bampadde information nti baleese obukadde 40 ne babuwa ba MP ne bavaayo abamu ne bakkiriza ba kagabo no we kayunga sente bandike ne bakkiriza nti sente bazikkiriza era nituba buli ekyokola sente muzizeeyo abataazizaayo mu abalonzi n'abamakwasa nga kye nakola nga nfunye information nti waliwo bwe bawadde miliyoni 10 ne babyegaana so bwe nakyanjudde mu lukiiko lw'abakulembeze bonna era mukulu munnange nkitiibwa nakkiriza kibannange kituufu kituufu neenyigira mu bulyake buno kituufu sente zino twagenda nituzeegabira sente meka miliyoni 15 ngekyenyike ti sente ezo sigamba nti bazitaddewo nga polisi yoke wadde kikyama era nandikiwakanyiza tinayekwe nazitaddewo nti buliide of opposition anajja mbu yanazifuna nedda wabula zino tuzewadde nga ffe binafusi siza abaaliwo siza abaasooka buli leader of opposition anaafuna omukisa okujja wano anaateesa diiro eyiye ekyo bizibu ne bannyabo kya buwemu ekyo kikyamu sikanya nakyo era olukuŋŋaana lwamaliriza nga tugambye nti mukulu munnange ekintu eky'obuntu bulamu omuntu ky'olina okukola kukola ebintu bisatu okusooka kwe kuzzayo sente z'omuwomusolo ekyokubiri kwe kwetondera abannayuganda kuba eyo si ennono yaffe mpozi n'ekisembayo kyekyokulekulira ekifo ekyo ekyobwa komishona kuba kyekyabaddemu emiiro bino mbyogera ku mukulu munnange naye buli omu ku mmwe ali wano mukulembeze owa NUP eyo yengeri gye tuyisa omuntu yenna omuli w'enguzi omuntu yenna eyenyigira mu bukyamu singa tubadde mu geto nandikiyise ekituufu kyebakiyita babuyita buki babuyita buki mu geto ne kakati tubere decent tubuyite bukenuzi so ensonga ezo nzogerako si kukakanya deputy president wange kuba kyali deputy president wange naye okubalaga nti fena tulina okwekakanya mu maaso g'abantu abatulonda era mukulu munnange yaweereddwa amagezi ali kulikomerera abantu ate tukomewo obupya njagala obbasaba bw'aba akoze ekintu eky'obuntu bulamu mumuwero kaminge twali twanirizaako abantu abasobezza abakoze ebikyamu.